Okay, mukama yebazibwe nnyo mikwano gyaffe mwenna. Tubaniriza nnyo newankubadde leero obudde bukeereyemu butambuddemu nnyo speed naye nga era crusade esigala crusade. Essaawa yonna weetandikira olumu tulindalinda ku bantu batere basembere bakuŋŋane naye twagala okubeebaza nti mwebale kubeera nga mugoberera, mwebale kubeera nga mweyunzeeko. Mbaniriza nnyo mikwano gyaffe mwenna. Mwebale kujja ku crusade, mwebale kugoberera olugendo luno olw'okubeera nga buli ddiini, buli nzikiriza yonna mu buli kanyomero ng'eweebwayoko akakisa gye twayise the last chance, omwagaanyo ogusembayo buli muntu yenna walimu okubeera asigala emabega. N'olwekyo njagadde nnyo okubaaniriza nga ngamba Mukama abawe nnyo nnyini ddala omukisa. Viola weebale kutuuka, Mukama akumpeera omukisa. Ivan, may God bless you so much. Thank you so much for coming to the crusade ground. May God bless you. Nja kusaba ofune wonootinga points ezenkulu kubanga wano bitumala okusumululira ate ogenda kudduka mangu onoonye abalala obeesigise n'ebigambo ebyo yeetaaga okugjayo aveeyo. Omukyala Ruth, thank you so much for joining the crusade at such an hour as this. Mwebale kwerekereza kwebaka, mwebale kwerekereza tulo. Mujjukire mikwano gyaffe twatandika ku nsonga ya last chance era nga ezimu ku madiini ge twasooka okukyalira oba enzikiriza eziri mu nsi obubox obugalidde abantu twatandika ne gye bayita SDA oba the Seventh Day Adventist religion, call it church, call it movement, kyonna kyoba okiyinza okiyita gye twatandika nayo. Ne tugamba katusooke tutinkuule, ne tugamba katusooke tubikkule, ne tugamba katusooke tukebere. Bano aba Seventh Day tubalaba beetikka Bayibuli era buli lwe bajja olaba bazze na Bayibuli byo bagisoma. Ebiri munda birimu ki? Kubanga ekyangu okulaba ebiri ebweru naye munda ebiri ebweru bye biri munda, kubanga Bayibuli egamba ffe nga tetunuulira ebirabika naye wabula ebitalabika. Ebyo bikulu okuteekako amaaso. Ebitalabika waliwo ebyo bye balagako ku ngulu wano, balagako sabbiiti, ne balagako awo, ne bajja bakulaga 666 ensolo. Ebyo byonna birungi okubiraga naye kati eno crusade etinkuula, ekeberayo munda, ekebera eri mu bitalabika bye basigazza munda gye twagenze, gye twazudde nga balina omuntu ekintu kye bayita omwoyo gw'obunnabbi. Omwoyo gw'obunnabbi nga nabbi omukulu si mwoyo guno Bayibuli gweyogerako nti Kristo ye mwoyo w'obunnabbi, naye nga bo gwe bayita omwoyo w'obunnabbi twakizudde kubiri munda nga kitegeereddwa ng'era kikakasiddwa nga tebakyegaana ti omwoyo w'obunnabbi y'omukyalo ono Ellen G. White. Koffe kale katugende mu ebyo byatadde wansi mu buwandiike, kubanga omuntu osobola okwegaana oba oliawo bye wayogedde obwogezi naye mpozi si ku mulembe guno, naye ebintu ebiwandiike bwino ng'ali wansi kale tewabeerawo awakana. Y'ensonga lwaki tubadde tutambula olugendo luno olw'okukebera ebiri munda, okukebera tutaase be batabisomera, be batabiraga, basobole okubeera nga basimattuka, babeere nkubeera nga batoloka. Kiba kiseera kya kutoloka, kya kwesimattula. Bw'omala okwesimattula n'olowooza ku baganda bo booleseeyo n'osalawo obaweereze. Nsanyukidde nnyo omukwano gwaffe agoberera obutambi buno ng'alina gwagabanye naye amuweereza. Yabadde mukambwe nnyo n'ayomba n'akoleza omuliro, ne mmanya nti kati olw'enjiri etandise okufuuka ey'amakulu. Bali bakyawa mu mawanga gonna, tebakyawa boogera birungi. Ebintu kasita bifuuka muliro, kasita bitandika okutinkuula ebyekwese, ng'omanya olw'enjiri eba etandise okuyimirira mu kifo kyayo. Bayibuli egamba nti mulikyayibwa amawanga gonna. Bwe baba tebatukyawa kiba kitegeeza nti tuli mu kwogera oba oliawo bye baagala batuyita balokole baabwe, naye ffe Katonda atutaddewo amazima gamanyibwe, amazima googerebwe, abataasibwa bataasibwe, abalokoka balokoke, abasimattuka basimattuke. Musuulewo ebintu ne baba bakwambaza egganduula. Tulabyeko abasumba abaali abakulembeze mu ba Seventh Day ne basuulawo amaganduula, ne basuulawo obwawule, ne bagamba sika bwawule kandekulire ekintu kino. So
so yensonga lwaki tutambudde olugendo olunaku lwajjo twatunulidde twadde tukola just review ebintu ebyewuunyisa mu kitabo ky'omukazi ekitabo nga kyewuunyisa ng'alina ebintu ebitakwatagana na bayibuli bye bisinga obungi mulimu ebintu nkumenyerako menyezigwayo akatwegattako okugamba nti omuntu n'akola statement egamba mbu sitaani yeyeetikka ebibi ebyaffe sitaani yeyeetikka ebibi by'abantu ebyo bintu nga byewuunyisa obisoma n'ogamba abaliyo bakimanyi bakitegeera olwo kristo baba muteeka mu kifo ki bw'aba sitaani yeyeetikka ebibi by'abantu so ebyo natwazze nga tubitunuulira ng'ate bwe tukootinga waabiwandiika ng'omukazi yeewuunyisa mbu katonda okusujjako omuntu ebibi aba yeetaaga okuwaayo gye waliisa empooza oba kye waliisa ekyojja mu miro akatonda obeereko ky'omuwa mbu alyoka aggyeko omuntu ebibi mbu obukoonona kw'omusumba mbu katonda agenda kuvunaana ku ndiga mbu obutali butuukirivu bw'omusumba atambula nga bwagoba abakazi mbu abamuwuliriza tye mbu be bajja okuvunaanibwa ebibi bye ng'ate Ezeekeri agambye emmeme eyo nayo eneefa asomawa bayibuli ki gy'asoma akwewuunyisa ne weewuunya abamugoberera ne weewuunya abamuwuliriza ebyo byonna kati njogera byogere kubanga luli twabadde tukootinga kitabo ku kitabo nga mulimu ebintu ebitiisa mbu Yesu teyatuuka mu ggulu okutuusa mbu ng'ennaku z'omwezi 22 Okitoba olw'omwaka 1844 mbu Yesu lwatuuka mbu atwaleyo saddaaka olwo yali mu kkuba akola ki mbu yatuukira ku muggalo n'atuula ku lubalaza paka 1844 n'alyoka ayingira mbu mufu ky'okujja ku nsi baalaba ayimuse ne balowooza mbu ajja ani abyogera oyo omukugu nno bamuyita William Miller abibaze abikalikulatinze 1843 abibala biremererwa tebituukirira yenna abala asuubira nti Yesu akomawo era ayita abantu ebibiina n'ebibinja by'abantu bakuŋŋaanira mu ggwanga lya Amerika balinde Yesu adde ne bagamba nti ate kisobose n'awa excuse nti omanyi bw'oba okulosinga okuva mu BC okuyingira mu AD omanyi awo waliwo space n'olwekyo awo omwaka gumu gubadde gwa nsobi ne bamugamba tukuwaddeyo chance endala bwe bagimwongera n'abaleera n'addamu n'abibala ennaku z'omwezi 22 Okitoba n'akirangirira 1844 era nekitomera aba 7 side buli amu 7 side ajja okubuulira enjiri nga tannakubikkulira bayibuli mubuuze ekigambo kino nnyinnyonnyola kye bayita the great disappointment ekintu ekyo disappointment mugambe sooka nnyinnyonnyola ekyo kyaliwo mukikkiriza nti mwatomera bwakyanukula yogera naye Musumba Gerard Mukuye twagala kutambula olugendo lw'olunaku olwaleero ebintu byadde byewuunyisa byadde biyitirivu ebingi nga bingi byatakkiririza na mu bayibuli n'akatono ng'akontana ne bayibuli kyeyogera oyo omukyala wabyewuunyo Musumba tukwaniriza jangu oyogereko eri abatukuvu n'obudde newankubadde bwakikeerezi naye nzisaamu ekitiibwa abatukuvu abatunula okutuusa essaawa eno Mukama akibabalire Mukama abawe nnyonnyini ddala omukisa. Hallelujah. Amen. Mukama yebazibwe. Amen. Tubalamusizza mwenna mu linnya lya Yesu. Tukozesa amaloboozi nga kyasobola okwogera muko ne bwerina akwata litya wakiri nafuluuta mu kibuga mulimu omusajja abuulira njiri naye towulira kigambo neki wali ku radio 1 akola bwali eddoboozi lyavaako naye ye abuulira ng'akyali mulamu tugenda kubuulira kaakati biri twalaze obwadiventi nga tebakkiriza mu bayibuli kyo ne tulaga obunnabbi bwe yalagula ne bitatuukirira leero twagala kukwata ku by'ennaku abadiventi bagamba sande lunaku lwa nsolo Saturday lwe lunaku lwa Katonda mbu lwe lw'omusanvu ensi ekulaakulana lwa bibuuzo. When you ask important questions, bw'obuuza ebibuuzo eby'amakulu you get important answers. ofuna answer ez'amakulu oba ebyokuddamu eby'amakulu. If you don't have any question, bw'otaba na kibuuzo kyonna, of course you will not get the answer. era naawe tobaako na kyakuddibwamu kijja gy'oli. So people have developed olwo n'olwekyo abakulaakulanye
they asked questions. Babuuzanga bibuuzo. Everything that you see buli kyonna ky'olaba in our environment mu mbeera n'ebifo ebitwetoolodde existed just because somebody had a question. biriwo lwakuba waliwo eyeebuuza ekibuuzo. Kubanga pasita awo otuuse Nikodemo abuuza nkole ntya okusikira obulamu obutaggwaawo. Yesu n'amunnyonnyola, abuuza kibuuzo. Yesu n'amunnyonnyola titosobola kubuyingiramu. Obuteebuuza butambuza amazzi emisana n'ekiro ne gatambula nga tegatuuse gye galaga. Obuteebuuza bwaziikisa Wansowera n'omulambo. Wansowera ng'alina omulambo. Yongerowooza kwaguddewo teguliko nnyiniku. Bali mu ddiiro bazinga nga yo kweri. Tebuuza bano abakaaba tebabanga bakaabira kino yeewulira kawoowo n'ebeera okwo. Obwo buteebuuza. Obuteebuuza bwakuumira abantu mu busamize mu ngeri etoogerekeka. Nga tewali abuuza lwaki buli ekijja kikuba luggi. Lubaale waba ayingira. Buli ekiyingirawo pwa luggi lwe lubwatuka. Ne byewaana nva wala munkubire mu ngalo nva wala. Zo mwazikubanga. Ng'amagezi tulina era okuba bukubi. Jajja tusaba nnyumba mu kifo ky'okuvunaana twazimba essabo. Tuteekemu bajjajja. Bajjajja batukuume. Ffe tulowooza tuli seefu. Tugenze mu ssabo tugenze okutuukamu nga amayembe mayaayi. Bajjajja bagenze mu kikeesa. N'okwewaana beewaana ate munaabakola ki? Nva wala olubuuza okolawa. Excuse me kyembe okolawa mu kifo ky'ogamu musabule kibooko mba disappointize n'ebigambo nkubire mu ngalo. Kati obuteebuuza era naffe ne tukuba. Ne mukuba mu ngalo. Gwatuwuliriza ddayo obe bagamba musimanyi gyano tugende nsisinkano za kika simanyi tugenda kugira kutereeza bintu babuuze ebibuuzo ebyo. Africa tuddemu tutandika okubuuza ebibuuzo. Twatuulanga mu ssabo. Ekirala ne kijja. Kalondoozi. Nga jembe. Kati ne tuyimba. Jembe kalondoozi. Jembe wajjoli n'ennaku jembe. Ne tuyimba. Nze ndi mu byuma. Gotokosa. Nze nkuba eŋŋoma. Kati kalondoozi najja. Olw'okuba bamuyimbye mbu yajja alina ennaku. Jali n'ennaku jembe. Olwo akutte senga. Senga yamusamira. Kakati kalondoozi. Bw'aba yajja alina ennaku. Ate era ne tugenda mu maaso ne tusaba. When you beg a beggar, you deserve to die. Bw'osaba omusabiriza oba ogenze kufa. You don't have a reason to live. Toba na nsonga lwaki obeera mulamu. Kalondoozi bagambye yajja alina ennaku. Yenna omulaba n'ayingira eddiiro ng'ennaku emuliko era ne tusaba buteebuuza. Gy'alina ennaku kati ate anaatuwa kaki. Obuteebuuza bunywesa abantu emmindi mbu balogesa emmindi nga teyeebuuza nti nnywe emmindi naye nnyina windi veeni singa mba nnaakafuuwa omukka ne gugenda naye empewo n'eva eri neeguzza gyendi. Kati beebuuza kyufuula babali wano kasubi bawanvuwa buwanvuyi mabeere. Buteebuuza. Obuteebuuza kintu kibi nnyo. Twandibadde tubuuza jjajja Muwanga mu ssabo. Twayimbanga ne muyimbira essaawa 3 tannamanya na kigenda mu maaso. N'avaayo muli mutya bazzukulu bwera ng'alinga ava ku kulusende. Ani ava jjajja Muwanga ani akutuze oyogera ova kubuulira wa. Eddoboozi lwakirisaakati jjajja Muwanga. Obuteebuuza bonna buli eyajjanga jjajja balina tayiteemu maama. Relationship basenga bonna baafa mu mizimu. Maama ne taata baalagawa. Bakojja mu mizimu teriyo muzimu gukojja. Naye obuteebuuza nga ffe tuwoza jjajja bonna bajjajja bo baazaala buzaazi taata. Taata baamuzaala mwani. Awatali maama jja. Awatali kojja awatali jembe kojja. Jembe senga. Oluganda lwammwe lw'emizimu lukoma ku bajjajja. Bajjajja mwazaala taata ki? Obuteebuuza kibi nnyo.
obutebuuza nga tujjamu engatto kyokka nga akayumba kasubi ng'ate ettaka aye nojjamu engatto kyokka muzaffe eza seminti nga tetujjaako butebuuza eddiini zonna zakwesa advantage eki nti tebazibuuza bibuuzo teryawanika mukono mu busiraamu babuuza nabbi muhammadi ne bamubuuza ebibuuzo naga allah abanyiigidde okubuuza omuddu we ebibuuzo ebingi ennyo ebyenkanidde awo buli omu naatya okuddamu mubuuza nkola yakutiisatiisa mu ekereziya tobuuza bibuuzo bangoba mu kigo ky'ebusuubizi nali nsoma mu busuubizi teachers college nembuuza tuba ne convention mwalimu father mwerukande father sekamatte nga be bagenda okukondakitinga convention yeyo naye abakatuliki bwe twababuuza ebibuuzo ebingi nze nali nsumba abalokole ne tubuuza ebibuuzo bingi busuubizi teachers college 1996-97 twasomeranga emyaka ebiri naye bwe batugamba nti waliyo convention mujja bibuuza bafather anti twababuuzanga nga tubaga vanjiri yiino mutulaga omudaali kino mukitulaze sapula eriwa bayibuli yagambira wanti towasa kino kikinobaani mubunyokeza akabaani katonda mumuyira omukka mukolaki bana ebintu bibino nga tubabuuza ebyo byabasukkangako nga batugamba you will ask the reverend fathers after all we have a convention netuguma netulinda convention etuuke mukuye neyetegekera convention nenkwata abakristaayo bange 8 noba staginga mu lukuŋŋaana buli omu nemuwa ekibuuzo shaloni nemuwa ekibuuzo ye yali worship team leader nga era yalinga ziya yali assistant wa kati shaloni mukyala wa musumba kulwegindi eyo gomba waliwo kibibi shaloni mukyala wa musumba kinaalwa kati oyo nga ndiga yange yeyimba omulala yali bamuyitanga kinalwa yali awuba akantu amanyawo kagenzeemu Catherine nga y'omu ku bakulembera okusaba biki nempita abakulembeze ziya nemuwa ekibuuzo nemugamba we naabuuza obwomu nembuuza bibiri bajja kunsaako olukongolo tebajja nakunonda tuli abayizi 3 bwe naawanika nembuuza ekisooka nga kiri challenging nembuuza ekyokubiri tebajja kunziramu kakati kambuuzeyo kimu gwe mbuuliza kino gwe naawe mbuuliza kino nenonda abalokole nga 8 nembawa ebibuuzo 8 nembagamba musaasaane totutuula wamu bwe tunaatuula awamu akaakalo bajja kumanya kafu bwe nabateekawo ekibuuzo ekyange kyali kubatiza bonna balimba wadde nga father ayingira nga bayingira bali ku mwendo ya pole baba tukuvu nnyo awo nga bayingira nga bakutte bakuli omuli amazzi nga bagamba buli atabatizibwa tugenda kubatiza neŋŋamba ayimini mutima gwange nenfunirawo ekikuza we kyama nkoze ekyo kyasookeddeko kwesookera bwe yagira n'agamba naye tusooka bibuuzo mu convention muno nempanika father ozze ne bakuli ey'amazzi n'ogamba ogenda kubatiza buli muntu yenna naye evanjiri yiino eyonnyonnyola ekigambo kubatiza wano mu footnote egamba okubatiza kigambo kya luyonaani kitegeeza baptizo immersion kubbika kututubika ani gwogenda okuteeka mu bakuli ani ajja mu bakuli ne bwe twekendeeza ne tudikurizinga ne twenkana omutwe nagwo tegujja mu bakuli ogenda kubatiza otya Father Mwerukande n'agamba you think like a monkey nesirika answer gye yakuwa you think like a monkey you reason
you think and behave like a monkey. Nabuuza omulala Catherine Nawanika. Nabuuza Rosalie mu Bible nga tetugiraba ani yakikozesa okusaba kwava eno yonna ani yasaba bwatyo. Yesu yayambuka ku lusozi n'asaba Rosalie eriwa n'amugamba you are just idiot. Yenyanukula yafa. Ban akatuliki bonna baali beesunze omusosodoti agenda okubaddiramu ebibuuzo abalokole baba badde obubi. Omulala bwe yabuuza n'avuma n'omulala bwe yabuuza n'avuma bwe baavuma ye teyamanya kye yakola. Abaana bwe tufuluma ne bagamba naye father akoze bubi okuvuma abalokole. Ebibuuzo bye bamubuuzizza mu kifo ky'obiddamu kitegeeza tebiina ansa. Kasumba yali asoma ba brother Kinaalwa ng'ayambala egganduula n'awuuba akantu ku wolotaali simanyi bwe babayita nga buyita olotaboyi nga bibanyumira. Kinaalwa n'avaayo mbaali mu fellowship enkeera najjala ng'aba nzize kulokoka. Ntegedde nga mu Catholic tetulina ansa ku bintu bye tukola. Nze abasajja bulijjo manyi basomera emyaka 10 nti balina bye basoma. Kumbe batawaanya bitabo kuddugaza bitabo. Nagamba nvuddeyo n'ayatula obulokozi. Kinaalwa ne mwatuza ye musumba ekibibi. Ekkanisa y'emu ku kkanisa ezisingawo amaanyi mu kibibi ne mukyala we. Omulala yali asoma bwa brother Kasumba yanyiiga nnyo ku olwo n'alokoka. Era ye yawasa Catherine eyali worship leader mukyakiyo. Kale tondabira wano waliwo abantu ab'amaanyi abanvuddemu omulimu gutambula mpa accountability njiwasi nagenda mu ggulu we bali baabo bavudde mu enjiri bwetyo kye baakola balaba abantu balokose nga kaholo kajjudde ne bampita ne bangoba ne bantikka n'abalokole ne batugamba mugende mulidda kukola bibuuzo. Babagoye mu college kubuuza bibuuzo ne batekakawo n'omusanga awo emirala. Kale ekituufu previously baali bankutte nakola radio ya FM ekyo nakibabuulirako nayina science omutwe gwange guyiiya nnyo gulowooza nnyo era mba kusoma nandibadde muzibu nnyo. Nagula radio mu kibuga ennene nenninya nenteekayo omuti omuwanvu ku muti omuwanvu nengusibirayo nenteekayo eriyo. Abaana ne banganjeetolooza obuntu nga bujja ne butuuka wansi mbwe amayengo ga radio mbanga kutte nenkozesa FM akazindalo kwa FM nenteekako ebintu nenteekawo FM nenjituuma Buna Busuubizi News Agency radio Buna FM. Nembuulira okwenjiri nga radio ekuba Mityana nekuba eno yonna mu kinene ne government nenoonya radio ng'eri mu kitanda wansi gye neekweka netumira nembuulira enjiri nenkola buli kintu kyonna nensabira abantu mbuulira njiri. Naye munnange wamu yandyamu olukwe gwe nali nnyerenyezza yeyandeetera omusosodoti ne bankwata lubona nga ŋŋamba bw'otalokoka obukatuliki n'ofiira mu bukatuliki ogenze mu Geyeena. Banna akamalayo ekigambo ogenze mu Geyeena bwevi ne bankwata. Kale nalina emisango egy'okuwezaawoza bwe nagattako n'egy'okubuuza abasosodoti ne baleeta ttata ey'ebusuubizi ne batutikka ne batutwala. Naye baba batutwala obwongo ne bujja mu mutwe ng'abaana bambuuza abamu bakaaba otusse tugenda gamba ki abazadde tubadde mu final year we have been finalists kakati tugenda kukola tutya. Nenjiya amagezi ne baga tetuddaka nange nkyayiya kye ŋŋamba taata takkiriza mu bya bulokole te batutwala ebusuubizi. Manya ku ssomero baliyita trio lyali lyazaaliyo Mukasa Emityana. Kati twe twakolera teaching practice mu ntandikwa Azaaliyo n'anjagala nnyo naye nga abatuyiwe ku eryo essomero. Nze ŋŋenda kwogera naye tata neetutwala kubanga tulina driver ne tumugamba tuteeke ku ssomero lya Azaaliyo ne batuyiwaawo nenjogera naye ne mugaba batugobye naye ffe tuwe emmere tukusomeseza abaana ku bwereere gwe gasito tuwe emmere
sanyaze ne kabako ne tusome ebitabo Azaliyo nangamba mbaniriza abasomesa bange badduse bonna Katonda akola ebintu byonna ku lw'obulungi yamanya nzisiira ku kye ngenda kukola abasomesa ne beekyanga kumbe they were giving away nali nzijja nze bwe mba nzijja Katonda ajjayo ntuumu ajjayo entuumu n'ovaayo kati gwe kankubuulire nentuuka ewa Azaliyo bwe yakkiriza ne mukola staff ne mbayita bonna ne baganza headmaster okay mukkiriza ekyo headmaster ne nonal assistant cabinet somero nentandika otidukanya ne tusomesa obwana nga bwe tusome ebitabo ne tunoonya n'atuwangayo obusente olumu obutini ne tuwa batyuta ne bajja ne batuyisizaamu amazima ga Katonda yatuyamba twakola ebintu nze grade nafuna grade ya waggulu nnyo nze nafuna embusomesa nafuna grade ya waggulu nnyo abaana bakola ebintu ebi baana bakola ebi ne tukola ebibuuzo tewali mwana yadda mu kibuuzo ne tuyitawo mbadde ku kantu akagamba muyiga okubuuza lwaki temubuuza bibuuzo lwaki olowooza akkanisa abantu tebagirowoozaako leero kubanga bali presenting ekkanisa babeera abasekaseka olunaku olumu president yayogera mu hall emu n'ayita abasumba ne bannaddiini president n'agamba bw'ati you keep shouting because your God is deaf abasumba ne bagamba nayo ajeresi baseka amagye mu lukufu teri ayinza kugamba nti that is wrong nolaga reaction gwakiri eraga tosanyuse gwakiri losirika naye abwavu bukusese you have been corrupt olw'okulyanga emmere tujja kujja twabagaye n'abapentekote tujja pale tujja kukyalira mu kibagitinzi learn to ask questions abazungu ekibafudde okubatuusa we bali nga babuuza ebibuuzo babuuzanga ebibuuzo nali mu nnyonyi nga tutambula nga mu nnyonyi tutambula bwe tuti nga ntudde ku ntebe yange mu nnyonyi nze muddugavu alimu akaana mu Philippines 90 by that time 97% ku 98 bali tebalaba nko ku muddugavu maaso ku maaso kati ennyonyi gye nalimu tuvudde Dubai tweyongedde mu Philippines saddamu kulaba ku muddugavu naye tuba tugenda nga ntudde ku mutto ng'olwo awonna tewali ayagala kunninaana akaana kato ne kava ku mutto gwe kaliko ne kajja katambula ne kaŋŋamba excuse me I've come to ask you questions will you answer me Konzo it's okay go on why are you black Konzo another one all other people where you come from are like you Konzo another question do you bathe kabuze ebibuuzo kalaba enfaana gye nfaananamu ninga yali asiriira ne banjola mu lusiyaani akaana kambuuza ebibuuzo kaakati bwe kamala okumbuuza nenziramu ebibuuzo ebyo bye saagala kubatwala mutuzze leeti tetwagala kubatunuza ng'ate abamu Mukama yabasaako okuloota ebirooto munaloota mutya nga teweebase njagala twanguye akaana kambuuza ebintu nentandika okunoonya answers ng'omusomesa you know I am black just because in Africa we have a pigment that adds black color in the body which is called melanin. Melanin is always motivated by the fruits, good environment. When you are in a good environment, we are living in an equatorial region. We are living in a green environment. Everything is natural. That's why I'm black. Wow. You mean we lack something? Yes. You lack something. There is something you are lacking. Ensonga lwaki wayaluka lususu terina maanyi akalenzire kabuuza ebibuuzo n'embiddamu nagenda neewuunya omwana w'omuzungu akaana akato akato kati obufirika
buuza ebibuuzo bibiri bisatu. Mommy, where is my food? Mmere yange eriwa? Mommy, where is the key of the toilet? Akasumulizo ka toilet. Ffe tubuuza ku byakikwatagana na mmere na manju. Era omufirika bw'atuuka bwe pa n'omuzungu batumanyi asooka tulaga. This is where you're going to get food. Batubuuza kimu. Have you eaten? Kirizo bagana ekibuuzo omuzungu kyasookerako okubuuza ng'asaze omufirika. Have you eaten? Lwaki? You look like you have not eaten. In other words, you look with the sunken eyes. Tonalya. Ekiddako ne bakulaga. Bw'oba oyagala comfort rooms ziri awo. Golowooza enkola yaabwe ne bannaabwe babibalaga. Tuzze ku nsonga yakubuuza bibuuzo. Eddiini buli w'otagibuuza kibuuzo n'emalaga kuvuga ne bateeka mu kikaliya obaako ekizibu. Mutuddemu tubuuze ebibuuzo. Abasumba mubabuuze ebibuuzo. Omusumba n'agamba nti ayagala kusiiga mafuta. Bonna banno bagasiiga wano. Kati yayagala kusiiga eno. Ali mu kubikula olugoye asiiga eno. N'omugamba muzeeyi osiiga wa? Omwo yangambye nkusiiga eyo. Iye waliwo olunyiriri olukulagira. Mubabuuze. Omusumba we n'abeera mu saviisi n'avuma okuva January mpaka December. Ne wabulayo omukristaayo awanika omukono ti musumba olwo tuba tufunyeemu ki? Bw'ovuma ow'egindi n'omala n'ovuma omulala ow'egindi bonna n'obayita embwa. Ffe abaavuze amafuta tuba tufuna ki? Learn how to ask questions. Tuba twazze kuyiga we bavuma. Ekkanisa bonna ne bajja mu kkanisa okusaba. Bwe mujja okusaba mu kyaki akawala kamwe akaliko omusimu ng'ekkanisa y'abantu 5 ne kagira omusumba n'ava ku mmwe mwenna 409 mu 9 n'adda kawala akaliko omusimu nagagaago amafuta gaago gatandise dda gaago era ne mudda nze mvuga amafuta akawala ke kaba kafunamu ku mafuta gange. Lwaki omusumba tasitula akawala ne bakatwala mu ofiisi ffe n'atusomesa bw'amala n'agenda agoba omuzimu guba expired. Naye olw'okuba ye baagumulambira nti yalina ogugoba ye kata n'abaweereza. Tolina baweereza. Emitwe egiteebuuza emitwe egyo mizibu nnyo muyiga okubuuza ebibuuzo. Protestant mubuuze ba Reverend ebibuuzo. Kubanga Protestant buzaalibwa mu bibuuzo byali 9:5. Martin Luther alibikwata abitimba ku notice board. Yabuuza bibuuzo. Yagamba ebibuuzo 9:5 yagalekerezi ebyanu. Tewasobola kuba revival nga tewali kubuuza bibuuzo. Ebibuuzo ku luno Mukama agenda baddiramu babasumulule mwenna. Bwe mukomawo mu church mukkiriza abakristaayo babuuze ebibuuzo. Sumba lwaki oyogera bw'otyo? Bye musomesezza kubanga mulimu afunuta bufulusiye okuva January. Waliwo tonnamanya amaanyi kanku mwe talina kyamalayo talina kyayogera gwe wavuze amafuta ozze kusoma muzze ne notebook muzze ne kalaamu naye era n'oteebuuza n'enkya n'enkomyawo omutwe. Nze kazibe entalo sirwana lutalo taliko munyago sisobola mareka lwana nyinyuke ntambule ngende nga nanki ababule mamba tekisoboka. Ask questions. Abasiramu mubuuze ebibuuzo. Tutemye empale yino empanvu tugitemyeko tyotyo lwaki tejja kuona munagisi ana tayagala nagisunu kati ate abakazi babagambye bambale bikweya awo Allah ate nagisi ajagala ku bakazi. Ask questions. Mubuuze ebibuuzo. Petero n'ayimirira n'annyonnyola abasajja amala okubanyonnyola ne bamubuuza ebyo byonna tuwulidde ne ku mutima tuwulira okwekitulumiriza tuwulira ebigambo bitusaze naye tukole tutya. Abasajja ba Petero ekimulekesa ekkanisa. He was a man of questions. He was the president of questions. Genda mu kibuga Manira ku Beverly Hills mu Antipolo ogende ku Bible school. In fact, my principal, Dr. Norman Holmes,
ya Navaku University ngagamba is the president of questions. Nabuze ebibuuzo era ndi mwenjawulo mu kutegeera nsobola okusirika naye ntegeera. Nabuze ebibuuzo ne batuuma president of questions. Nze nga buli lyosomesa essomo ate nali mmanyanyiriri nga ngamba bwe kiba bwekityo kino lwakiri bwe ate kino obwana ne buŋŋamba you came to learn not to confuse. Ne mugamba temuyina bigendererwa biwanvu musomayo ofe you are here to spend life ne shutting naye ffe abalina ebigendererwa biwanvu tuyina kyetubuuza tuyina ekintu kyetubuuza ffe tulina goals of life nga ziko muyiga okubuuza ntya gwe musiraamu buuza Makka kyekibuga ekitukuvu ate gye tulamaga n'amayinja ne tugenda okukuba sitaani amayinja ate awatukuvu ewabeera sitaani kubanga gwe mugenda okukuba amayinja kitegeeza ya parking. Buuza ekibuuzo seeka mubuuze mukwate ettayi ng'oli mukambwe tell me awatukuvu ekibuga kyaffe wewali sitaani ndiye bw'agamba ndi wewali sitaani toddamu kulamaga empaja ennamba gwe n'ogera n'okuba sitaani nti okuba Jamulata Akibar akuba sitaani eyagulumira omunene nga ye sitaani ali awo ne baleeta ejjinja n'agalaba ne gundi aluuna aleeta ejjinja ne bamukuba ejjinja n'agala bannange masituula bali baleeta nga ye musiru nnyo to that extent nebamukuba mwaka ku mwaka tasenguka n'okujja ate abawalabu bayaye nnyo amayinja ge bakanyuka mu kiwonvu minneri ne batwala kitrakita ne bagase nayo nga mwe mumaze okuvaayo ne bagazza eno buli jjinja oligula gwe ensinga Katonda yagiwadde amagezi bwe mugiramu nga ffe Abafirika tuli basiru obusiru bwaffe buli mubutabuuza singa ekyo mwakibuuza temwandize mu kusasanya ssente n'olamaga wali sitaani ekyo kyokka Makka bwe kiba kyekibuga ekikulu ate osaala otunudde Yerusaalemi kati ate basaala batunudde Yerusaalemi ate ekibuga ekikulu kiri Makka. Nzaawo sibuulizaawo ekibuuzo ekibula kitunula mu Yerusaalemi bw'obabuuza lwaki awo wewali omuzikiti ogw'emizizo. Ask questions Muslims mubuuze ebibuuzo teberezanga n'omuzikiti gwa mizizo naye ng'ate gy'otunula ekyo kyokka ekintu eky'omuzizo baguyita masikiti Haram ekintu ekiri Haram embizi eri Haram guli omuzikiti okuba kuli Haram masikiti Haram ate otunudde oba weeraga wekkati eno buli ali Haram mu bya Katonda tunula eno. Ask questions mabuuze bwe baba bagenda ddala mu ggulu eriy'okuwasa buli musiraamu agamba ye ne Qur'ani negamba buli alikola ennyo bw'olitta abakafiiri bw'olikola otya bagenda kuwa obukasi 7 obw'amabeere ag'ebituttwa nga bulina akabina ak'endoddo ng'akabina kalinga ng'empeke z'akalo bakuwa obukazi 7 nga buli vagini allo obukazi agenda kujjawo buli vagini mu busiraamu mulimu abawala buli vagini. Nze sinnakwata ku ddiini yo I'm training you to live. Ask questions mubuuze ebibuuzo gw'owulira nga aswala bwe bakuwa obuwala 7 eggulu ne omuzikiti kyekisinga obutukuvu. Ask important questions. Ebibuuzo ebyamakulu eggulu n'omuzikiti kyekisinga obutukuvu. Buli musiraamu ajagamba ggulu alus amazima ga Katonda erituba maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala waliwo abawatukuvu oli mutukuvu tewali nyoda akawuka oli Allah subhanahu wa ta'ala awulira n'omusinde gwa munyeera seeka yaŋŋamba nti munyeera ng'atambula Allah awulira omusinde awulira tu maama ng'alina obudde kakati mubuuze bino ebibuuzo eggulu jana
n'omuzikiti kyekisinga obutukuvu buli omu ajja kugamba ggulu bwe libanga ggulu mu muzikiti osobola okwebaka n'omukazi mu muzikiti kale ne waba tewali akulaba ne waba kateni nga muli mweka osobola okwebaka ku mukazi muzikiti bagamba latakula buzina tosemberiranga bwenzi latakula buzina tosemberiranga zina bwebwenzi oba bamutadde mu kacupa oba mu kakopo kwe tobusemberera otyo kakati mujjana Allah mwonebakira ku bakazi nga Allah ali awo alaba nagayesekanga atambuze banange laba mujamiru laba mujadu nga sekise omulabye nga Allah yagamba ebyo ask questions mubuze ebibuuzo ebiri important kati abadiventi mubuuze ebibuuzo tukomyewo ku badiventi olwaliro nkimalira ku sabbiiti Saturday gye muyita sabbiiti akabonero ka Katonda. How do they regard the Sabbath? Soko tuwemu awo according to the former books you have been reading. Ebitabo bye tusomye omukyala atunnyonnyola n'atugamba nti akabonero ka Katonda ye sabbiiti era ng'akinnyonnyola mu ngeri bweti nti yatwalibwa mu kwolesebwa n'ayingira awatukuvu eri mu sanctuary ey'omuggulu bw'ayingirayo yayitawo buyisi paka eri mu watukuvu bw'atuuka mu watukuvu bino bye yasangayo n'asangayo ebipande by'amateeka yabisanga byebikula bibajjo bibiri nga byebikula bwe biti naye nga ku luuyi lumu kuliko amateeka gaali 6 ago go olwamulaba gakwatirawo enzikiza amalala gaali ku sayidi eno oluba olwokubiri nga kuliko amateeka 4 kwagaana agamba mbwetteeka erimu eryokuna neryaka okusinga njakootinga bigambo bye neryaka okusinga gana amalala 3 era etteeka eryayaka ng'etteeka erya sabbiiti n'olwekyo ogwo ne gufuuka omusana oguzze mu nsi abantu bakwate nnyo sabbiiti. So awo sabbiiti bwetyo bwe gyeyingirawo wano ne bajjanga bagiwoza nga ke kabonero ka Katonda era ke kabonero tebagenda okuteeka ku bantu wali mu kubikkulirwa 7 essula y'omusanvu abantu emitwalo 14,400 mu sabbiiti ke kabonero ako akagenda okuteekebwa mu byenyi by'abantu. Era olwo ekibuuzo ekyokubiri ekyali kirina okwanukulwa ng'onnyonnyola sabbiiti nti akabonero k'ensolo ye Sande. Musumba nkuwummulizaawo sabbiiti awo yafuukira ekintu ekikulu. Kakati twagala tukwate bwe tuti mu Bible mulimu sabbiiti mu Bible mulimu sabbiiti naye mu Bible sabbiiti kuliko akagambo awamu Sabbath. Okay, musoma tugambe mu Bible temulimu bubeezi sabbiiti naye mu Bible mulimu sabbiiti si. Tuzookere bwe tutyo obungi bwe tugenda bagamba mu Bible tulina mu sabbiiti kuva essula 2 line ye10 njagala kubasomesa sabbiiti ne Sande ebintu bibiri kubanga waliwo okuwudisa okunene kino bwe nkimaliriza kana akatambi kagabira abantu okabatwalire tutagulule okulimba n'okudyeka eddiini zonna muzigambe zalumbiddwa. Covid yalumbye bantu waliwo akawuka akalala buwuka bubiri bwalumbye eddiini mwetereze kuva essula ya 2 line ya 10 kuva 2 line ya 10 mwana yangambye ng'otunula bubi ng'obuulira enjiri obanga atuka omulalu ofunda n'omulalu naye abalalu abangi kuva 2 line eye 10 soma Musumba kuva 2 line ya 10 eyo kuva 2 line ya 10 gye nasembyayo njagala kuva 3:5 olwokusatu
35 yongera gisembyayo nina ensonga yange kuva 35 olwokusatu soma mu luzungu bekwasa nnyo kuva 33 olunyiriri lwakumeka kati ekibuzo number 1 can anyone on under this planet earth keep the Sabbath? nti eriyo omuntu yenna wansi w'enjuba alina obusobozi obusobola okukuuma oba okwekuuma sabbiiti ekyo ekibuzo namba emu kyekibuzo ekibuzo we are asking important question. yes ekibuzo namba 2 ani waliwo ekyokulabirako kyonna ekyomuntu yakuuma sabbiiti? do we have any example of any person that has ever kept the Sabbath? ekibuzo ekyokusatu biki ebyabanga ku sabbiiti? what things followed or were attached onto the Sabbath? emikolo egyafuulanga sabbiiti biki mateeka ki agagiriko? the feasts, kiki kye bayita okukuuma sabbiiti? okay, kubanga omuntu agenda ebweru ng'atyayo agankuumaako omuntu bw'ogenda mu banka nga bali bize bagamba nkukuumako ku bukojja bwe baba bakusiibula nga bagamba mukama akukuume bagamba mukama akulinde lwanga akulinde siwe bagamba wow. Kakati biki bye tukola sabbiiti ogikuuma kiki kye bayita okumenya sabbiiti emenyeka etya? How can a day break? Olunaku lulimu essaawa 24 lumenyeka lutya? By putting it on the knee and you break like a sugar cane. ng'amenya ekikajjo bwe lumenya. How do you break the Sabbath? Kitegeeza ki? Ye kuva 33 olwokusatu kuva 33 olunyiriri lwakusatu 35 olwokusatu kale ntuuseewo kuva 35 olunyiriri olwokusatu bayibuli egambye bweti do not light a fire in any of your dwellings on the Sabbath day. bwe bamala obba sabbiiti babagamba temukolezangamu ettaala, tokoleza light, tokoleza ttaala, tokuma muliro. in the beginning Bible egamba the earth was without form. Katonda n'agamba atya let there be light. Kati ku sabbiiti banaabagamba nti tebakoleza light. It must be a day of darkness. Kyali kya bunnabbi nga waliwo light egenda okujja nga terina kujja ku luno, nga ku luno ajja kuba mu ntaana. Kubanga era musumba awo we tutangaaliza nti sabbiiti erina kutandika akawungeezi k'olwokutaano ng'enjuba egwa ku lwokutaano n'etambula okuyita mu kiro ky'olwokutaano n'erumba emisana gw'olwomukaaga paka akawungeezi k'olwomukaaga ng'enjuba ewunzika. Temulina kukuma muliro, tolina kukuma kukoleza layiti yonna ku lunaku lwa sabbiiti. Buli mu 7th day mubasoberere mubayingize agenda mu kisenge nga temuli layiti ku lwokutaano ekiro balime kukoleza muliro, tebalina na kufumba because it will produce light. Ate ebijjulo bye balya ku sabbiiti nga bakuŋŋaanya olwa ne balirayo ate emmere. Sabbiiti you gather yourselves and you break it. Tuli kati ku sabbiiti kama mbaye sabbiiti mwenna mukyetegereze, waliwo eyagikuuma, waliwo asobola ogikuuma. Ekisooka toteekeddwa kukuma muliro, bo bakebera kungulu. Lwaki tewakumanga muliro? Kubanga sabbathi Kristo bw'afa aba mu ntaana. Ku Sunday light ng'eyina okuvaayo kubanga ku Sunday azuukira. Waaw. Baba olunyiriri nako lubereberye
Yokaana essula ya 20 olunyiri olusooka. Yokaana 2 olusooka. Kristo azuukira as a light. Agamba nze kitangala ky'ensi. Ojja kusoma Yokaana essula y'omusanvu okuva ku y'omukaaga. Agamba the light of the world. Nze kitangala ky'ensi. Yokaana essula y'okusatu. Abantu batayagala musana ne badduka nga bagenda mu kizikiza kireeta omusango. Ye Yokaana essula y'okusatu. Layini okuva ku 16. 19 egamba omusana gwajja ne mwagala kizikiza. Sunday is there. Olunaku lwazuukidde ng'omusana. Tokyetuviiriddeyo. Gwe n'oyagala kizikiza. Matayo 4:16 n'akugamba abantu abali batula mu kizikiza omusana gubaakidde. Gubaakidde. Gwe n'oddayo n'oga nti okuuma Sabbiiti ng'ekitangaala kizze. Bayibuli neyogera mu Matayo essula ey'okutaano layini okuva ku 10 n'omukaaga n'omusanvu egamba ani akoleze ettabaasa n'agibikka wansi w'ekibbo. Mulabuuki oyo akolezezza ettabaasa ate n'abikkako ekibbo. Jjako ekibbo. Jjako kutabaaza. Right. Tutandise banaye tuli ku Sabbiiti. Sabbiiti. Tuzze ku doctrinal issues. Mweze mbadde manyi biri bye tubadde twogera. Bibadde biziba nnyo. Tebabibulira ene common Seventh Adventist nani believer. Tebabibabuulira. Tubuuza wali wasobola okuuma Sabbiiti. Tweyongeddeyo. Kubanga gwe ojjeeko amataala eggulu ne limyansa ku Sabbiiti Katonda n'akuma layiti. Eyo layiti kiba kitangaala. Enjuba neekeera neeyaka Sabbiiti neeva mu kumenyeka neekulukuta neesesebbuka neggwawo kubanga bagambye no fire in Exodus 35 verse 3. Era bakirangire nti olwokutaano ekiro tusula mu nzikiza okuva ku 12 ez'akawungeezi paka ku makya. Toteekeddwa kugula kukuma manya kuŋŋaanya kutyaba kintu kyonna. Newakwadde okutambula olugendo alinda kukwata kamukamu. Toteekeddwa kutyaba nku ekyo kyakyalo mu kibuga kwe kugula amanda. Ogende wabeeredde nono bakeera kwegamba gende wasezi nnyo oguleyo endebe egundi y'amanda leeta kalobo. Kubala 15:32 no firewood. Doctrinal issues. Tuli ku doctrine kati. We are looking at Sabbath. Oluvannyuma kusomesa types ebika bya Sabbiiti 15:32. Musumba yangu ya nsomye oluganda jagwa n'essimu abalabira ku ssimu. Okay. Agambye bw'ati. While the Israelites were in the desert, a man was found gathering wood on the Sabbath day. Those who found him gathering wood brought him to Moses and Aaron and the whole assembly, and they kept him in custody because it was not clear what should be done to him. Then the Lord said to Moses, the man must die. The whole assembly must stone him outside the camp. Werekererawo bweba bakusanga otya abenku ekibonerezo kakati nakano tukasome. Ekibonerezo ekyaweebwanga amenye Sabbiiti kufa. It required a death penalty. Ng'okimenye ekyo kiri mu Kuva 3:15 amenya Sabbiiti. Ekibonerezo kufa kyekibonerezo ekigenderako. Kuva 3:15 Kuva 2:5 Bayibuli etulaga kyekibonerezo kufa. For the 6 days work is to be done, but the 7th day is a Sabbath of rest. Glory to the Lord. Whoever does any work on the Sabbath, they must be put to death. It constituted death penalty. Kino
eyasobyanga sabiti death penalty kufa kati gwe gyewekalizeeko kubanga gono babuuza bajaga Yesu ebyo yabijjawo bagambye batya ku Yesu obuteetika kintu kyaffe kyonna. Yesu si ye yeetika ebibi byaffe. Mbu Yesu si ye yeetika ebibi byaffe. Sitaani ye yabyetika. Sitaani ye yabyetika. Mu Ali writing Zen White bwe yagambye. Kakati ate aba yeetikawo kiwa. Ayensimba mu Sabiti. Toba. Beera muzikize ettaala. Ofuna obutuukirivu bw'amateeka. Ofuna obutuukirivu bw'amateeka. Zikize ettaala. Totya abantu. Togula manda. Togula manda. Tokoleza tadooba. Tokoleza kando toteekako balubu toteekako. Musumba. Ekirala ekyokubiri ebyali ku Sabiti. Manya ekyokusatu. Teri kwetika mugugu. Teri kwetika kantu konna. Anything. Sula olunyiriri. Yeremiya 17:21. Yeremiya 17 olunyiriri 21. Bana tutuse ku doctrine. Tulina kusoma. Kati bino twagala tukebere ebyo byennyini bujjo bye bajja nabyo mu maaso go. Yeremiya 17. 17:21. 17 olunyiriri 21 Bayibuli egambye bweti. Agambye nti this is what the Lord says, be careful not to carry a rod on the Sabbath day or bring it through the gates of Jerusalem. Wegendereze obuteetikanga kantu konna wadde okayingiza mu Yerusalemi. Be careful. Lord, Bible tetulaga buzito. Abennyonyi babagamba 5K. Manya 5K gizi. Oloze bakuwadde. Bw'osusa bagenda kusolooza. Wano ku Sabiti tewalina kwetika kantu konna. Kubanga ne Bayibuli olwo tuba bakugirekaka. Bayibuli esigala toweeka wadde akaana yokalinga erodi. Toweeka tositula. Naye ba ushers ku Sabiti bajjayo agabbo. Bagasembese mwe muweeyo. Weebuuze buuza omutwe. Baba kusasula ku Sabiti tokkiriza. Oga tokwata ku sente ku Sabiti. Ate mu kuziwaayo mu church. Ate n'okwata ku sente. Ne pastor naye najjawo n'agenda n'abala era nga nze sirabuka. Nze gwonya gulula otyo. Ogambye sikwatako ate gwe okutteko. Musumba Data emikugu bagigobye. Okukyaba enku kugula manda bakugobye. Okoleza omuliro terikoleza ttaala. Bweba Sabiti ng'onoogikwata bakigobye. Teri kutambula. Bino bye byabanga ku Sabiti. Leeta ennyiriri muzeeyi. Kuva 16:29. Kuva 16 olunyiriri 29. Kubanga bino byo teri kutambula. 16:29 olunyiriri luno katulukusomere. Nkugambye eno yali type of lockdown. Lukambu wadde 29 lugambye. Bear in mind that the Lord has given you the Sabbath. That is why on the 6th day he gives you bread for 2 days. Everyone is to stay where he is on the 7th day. No one is to go out. No one. Mwe mukale mukwate yako. Buli omu ne bw'oba tomanyi kubuulira njiri. Basomera olunyiriri luno. Tokkirizibwa kufuluma bweru. Kubanga yajja n'akulagako Mukama yatonde Sabiti mu nnaku 6 n'abikkula awalala. Etteeka lino teriridiba. Era buli akwate nga Sabiti anattibwanga. Kano kanaabeeranga akabonero gye muli. Let me teach you. Bagambye no movement. Tokkirizibwa.
kutambula. You stay where you are. COVID in yaffe bagita COVID-19 Lockdown. Lockdown eyawe yali COVID 7th day. COVID proper totambula. Oyimirirawo no going out. So the people rested on the Sabbath day. Abantu nebawumula ku Sabbath. Ofundako ne lockdown zino eya COVID. Kubanga yobo oteekako masiki yobagaye tugenda kutambula. Naye ono talina na solution agambye mubeera waka. It is not a day for worshiping. Kubanga mu church muteekwa okuba lights. Bagikuuma kuva kawungeezi. Toyina kutambula abakristaayo n'obajjawa. So si lunaku lwa kuŋŋaana luno. Kuuma bukuumi kubanga church teyina kuzimbibwa. The Adventists are not supposed to be with the churches. Ngamba the Seventh Adventists. Tebateekwa kuba na structures. Baganya okutambula. Mukristaayo totambula. Bw'otambula oba omenye Sabbath. Oba ogitatanye. Beera wamu. Si mu nyumba. Beera n'akadoli. Tolina kugenda wadde okutwisa. Lino komera lyennyini. Komera. Obeera ne poti. Daddy poti ye. Mami poti ye. Ba anko bonna abali waka poti zaabwe. N'obwana poti. Haganyi teri kutambula. Haye tubasanga mu kutebu Bayibuli. Mugenda muyingira. Muyimbayimba obuntuntu. Bagambye totambula. Buli gwolaba mu kanisa nga asaba. Mu kanisa y'Abadiventi. Bamenye Sabbiiti. Bazze batya. Omu n'agamba nti abamu basulayo. Abatasuzeyo mwegatta nabo baaki nga bamenye Sabbiiti. Ki ekibeegasa n'abamenye eki? N'abamenye ekintu. Musumba. Tukaveeko ako. Kubanga kali kawanvu. Mubibabuuze. Mubalage olunyiriri. Ajja kulage. Mbw ate endogoyi yo bw'eba egudde mu kinnya. Togijjaayo nga baaganye okutambula. Endogoyi yabadde eragawa. Kubanga kino bagamba newankubadde endogoyi yo newankubadde ente eyo mbw ente eyo bwegwa mu kinnya togijjaayo ate ng'eragawa. Bazigana okutambula. Naku lwa kusiiba sigala mu nyumba. Terikuma muliro tofumbirako mmere tebakolerako mulimu gwonna togula manda. Toteekeddwa. Tokoleza kasitoovu. No trading. Toteekako kasiga konna. Tuleese ekirala. Teri kusuula kwonna. Kola kintu kyonna kyakatale. Musumba leeta olunyiriri. No transaction. Ebyamaguzi ate stand still. Amos 8:5. Amos essula ya 8. Tukola kya busuubuzi kyonna ku lunaku lwa Sabbiiti. Era abasajja baali strict. Tugenda kubalaga tubabuulire bye mweteekako tobisobola. Ne bannyini byo byabalema. Ffe tukifundikirizaawo. Tuli ku lunaku ky'olwokusabirako. Tujja tugenda okukifundikiza. Mujja gisangako busanzi. Okay. Tulimu Amos 8:5 lugambye bwe luti. Saying, when will the new moon be over, that we may sell grain, and the Sabbath be ended, that we may market wheat, skipping the measure, boasting the price, and cheating with the dishonest scales. Uliriza bagamba Sabbiiti eggwako ddi omuntu asuubuleko tukole ku merchant. Kakati mu churches obasanga bakoze akatale. Bali ku fundraising. Nze kale na bulimu. Ku Sabbiiti. Ku Sabbiiti bakoze akatale. Omu yaleese ennyingo y'ekikajjo manye empango. Ani yakulagidde okwetika ku Sabbiiti? Baabireese batya? Watambudde otya? Singa bannange gavumenti y'eggulu nga naye yina abeeroddiyu nga bano. Abaawana balagavu ng'abe Uganda. Abakubirawo essasi. Bwaba pasita baali bakubiddewo essasi. Bwazze otya wano? Eyo ye Sabbiiti.
Musumba Nekemeya yagezaako kuuma Sabbiiti. Kati tuddamu ekibuuzo. Ani yali akuumye Sabbiiti? Wansi w'enjuba. Mu Nekemeya ssuula ey'ekkumi layini eya 3 ne Nekemeya 13 layini ey'ekkumi ne layini ey'ekkumi Bayibuli egamba Nekemeya n'ateekawo etteeka tewaba omuntu eyeetikka omugugu n'aleeta abakuumi n'abakwasa n'ebyokulwanyisa bakwate buli muntu yenna amenya Sabbiiti. Yagimenya ku olukubanga ate bw'oteekawo abakuumi nga nabo batadde ku mulimu gwa kukuuma bagimenya kati ate ate abakuumi ne bakuumira ku Sabbiiti ng'ate omulimu gwabwe kukuuma. N'omubuuza abakuumi bo ba Babilooni bo baki kakati Sabbiiti olwokuba twazoogeddemu kuliko Sabbiiti za bika bimeka? Wulira zino ze Sabbiiti. Waliwo Sabbiiti ey'obutonzi Katonda gy'atonderako eyalubereberye kuva 2:11 bonna nga baka in fact eyalubereberye essuula ey'okusatu layini ey'okubiri ye Sabbiiti ey'obutonzi. Katonda agamba nti kwe yamalira okukola emirimu n'awummula tewali yagikwata. Adamu teyakwata Sabbiiti. Gwe baatonda alinaanye ennyo Sabbiiti teyagikwata. Nuwa teyakwata Sabbiiti. Era tetulinawe wadde olunyiriri olumu olugamba nti awo Nuwa n'akuuma Sabbiiti. N'abajja eryato ebbanga eryo lyonna nga takuumyemu Sabbiiti. Ibulayimu teyakuuma Sabbiiti. Tewali lunyiriri lwonna. Abasajja abo bonna tewali yakuuma Sabbiiti. Ey'obutonzi. Wuliriza Sabbiiti ey'obutonzi nga teri agikuumye. Katonda ye yajjanga mu nnimiro buli lunaku mu lusuku in the cool of the day ne banyumya ne Adamu. Ngezo service bazikola tebakuumye Sabbiiti. Musumba tusomere Sabbiiti ey'okuva eri mu Deuteronomy ekyamateeka 5 okuva ku 11 ekyamateeka essuula 5 olunyiriri lwa 11 ndese Sabbiiti endala. Eno nkulu nnyo tulabye eri ey'obutonzi. Sabbiiti ey'obutonzi tugirabye bukyanga Katonda awummula abo bonna tewali yakikuuma ey'obutonzi. Kati tutuno mu Kuva 5 okuva ku 10 mu Deuteronomy kyamateeka 5 okuva ku lunyiriri lwa 10 agambye bw'ati but showing love to 1,000 generations. Genda ku 11 you shall not misuse the name of the Lord your God. Number 12, observe the Sabbath day by keeping it holy. Kakati etteeka lifulumye teribaddeewo. Katonda bwe yawummula teyalekako kiragiro. Tewali kiragiro. Era tetulaba waaku akikuuma. Awummudde buwummuzi. N'alutukuza n'aluwa omukisa. Lwawummudde teyalagira Adamu kukuuma lunaku. Olunaku nno lwekuume munnaaye. Kwempumulidde. Kati etteeka lya Sabbiiti liirino lifulumye mu kyamateeka essuula 5 lunyiriri lwa 12. Otyo observe the Sabbath day by keeping it holy, as the Lord your God has commanded you. Kuuma lunaku lwa Sabbiiti nga Mukama Katonda bwe yakulagira. 6 days you shall labor and do all your work. Ennaku 6 okolanga n'omaliriza emirimu gyo. But the 7th day is a Sabbath to the Lord your God. Naye olunaku olw'omusanvu lunaku olwa Mukama Katonda wo. On it you shall not do any work. Tojja kukolera ku mulimu gwonna. Neither you nor your son, wadde gwe newankubadde gwe newankubadde omwana gwo, or your maiden servant, newankubadde omukozi, or your ox,
newankubadde endogoyi yo or your donkey, newankubadde ente eyo erima or any of your animals, newankubadde ensolo yo yonna nor the alien within your gates, n'abagenyi abali ewuwo nga basuze so that your men servant and maiden servant may rest as you do. n'abakozi bo nabo bawumulenga ggwe. Soma. Remember that you were a slave, we were slaves in Egypt. Mujjukire ekibaweesa sabbiiti eno nga mwali baddu e Misiri. And that the Lord your God brought you out of there with a mighty hand. Ako kakulu nnyo. Olira ayeebase. Mbu mukuume sabbiiti. Kubanga ku lunaku lwa sabbiiti nga mujjukira kino. Mwali baddu mu nsi y'e Misiri. Mwali mu Misiri. Mu bunyage. Gye nabajja n'omukono gwange ogw'amaanyi. Nenkwata n'omukono gwange ne mbajjayo ku sabbiiti. Ensonga ogiwulidde gy'awadde? Yes, sir. Agambye amateeka 10. Ago ali ku mateeka 10. Sabbiiti ey'amateeka 10. Agibawa. Amateeka 10 agabaweera ku lusozi Sinaayi. Bw'agabawa ku lusozi Sinaayi. Ng'amaze kubajjayo. Nayo n'agiteekamu. Ng'ekigimuteekesezzaamu. Nti lwe lunaku lwe yabajja mu nsi y'e Misiri. Kakati waliyo waliko e Misiri gwe. Omanyire Misiri gyeri olina okusongayo obusozi songa wali Misiri. Naawe wavaayo ddi? Bwe babuzanga bagamba no olwo olunaku lwe twalokoka. Kakati bwe mubalwa mwalokoka lwe wayingira obwadiventi mwena mwagira kumu. Mwena mwajja ku olwo. Olwokubiri omuntu tayingira lwadiventi. Otyo tayingira ku lwokubiri. Nziramu. Kubanga ndaba bakuba wiiki namba ne bateeka ka crusade ne bannyonnyola. So ennaku ezo balaza Mande lwakubiri lwakusatu lwanguna tewabaawo yeegatta ku kikoosi. Effort emala wiiki awo nawonna abayingira baba bagenda kuvaayo ku sabbiiti. Ask them questions. Kusambagala n'okusambagala. Wuliriza agambye ku lunaku lwa sabbiiti mu lukuume kino kiri ku mateeka 10 agali mu kitabo kya Deuteronomy. Ekyamateeka. Deuteronomy. Essula ey'okutaano. Kye kitabo ekirina erinnya lyennyini. Nti lwe nabakwata ku mukono ne mbajja e Misiri. Kati mmwe ab'amawanga wava otya ddi e Misiri? Ddi waliwa? Mwayita mu ddungu ki? Kulikayo. Musumba owulidde? Tuli ku bika byaki? Bya sabbiiti. Twakabawa mmeka? Tugabye ey'obutonzi. Ey'obutonzi. Katulese ey'amateeka. Abagirira nakyo wali yakikwata. Tulabye ey'obununuzi. Eno ey'obununuzi. Ey'okubajja. Mujjukire mwali baddu mu nsi y'e Misiri. Mwali baddu. Eyo sabbiiti. Okitegedde ekyomusumba? Nkitegeera. Tugenze ku yakabonero. Eyakabonero Ezekieri. Ezekieri meka? Ezekieri essula ya 20. Ezekieri 2. 2. Ezekieri 2 olunyiri lwa 2. Ezekieri 2. Katukeyo ndabe. Ezekieri 2. Katulabe. Keep my Sabbaths holy, that they may be a sign between us. Mukume sabbiiti zange zibabeerera akabonero wakati wange nammwe. Then you will know that I am the Lord your God. Munamanya nti nze Katonda. Ate soma olw'ekkumi n'ebbiri. Okay, nzizeeyo waggulu ku lw'ekkumi agambye bw'ati. Also I gave them my Sabbaths as a sign between us, so they would know that I the Lord made them holy. Kakati eno ey'akabonero. Kabonero
teri emu ene yakabonero otyo zino nyingi zino kino kitole kino Ah, kisaaganda nemba wa sabbiiti zange guno gusaaganda ssebo gwonna awamu enjole y'essubi enjole ya sabbiiti n'enzibawa zibeera akabonero gye bali akabonero ak'obutukuvu wakati wange nabo bategere nti nze mbatukuzizza kati listen guno omulembe gwa bugunjufu gwabayivu enjiri ekyuse waawo luli edda twakubanga enjiri ng'ogamba wenenye mujje eri mukama mujje yampa engatto ajja kuwa omukazi mukama ajja kuwa nze nali bwerere mugaba nanyambaza bannange nagenda ennyonyi nalinnya ennyonyi mujje mulokoke memekayagala okulokoka ne balokoka nga twogera ekigambo Jesus is the answer, Jesus is the answer, the way, the truth and life. Jesus is the answer. Kati kuno omulembe gwokubuuza if Jesus is the answer, which one is the question? Ekibuuzo kiriwa? Answer ebeerawo nga terina kibuuzo. Guno omulembe muzibu. Kyova olaba tuli mu kusomesa, kyova olaba tuvuba okulambikira ebyawandiikibwa tumalega kusiiga njiri okukenenula ekintu kino bagambye kano kagenda kuba kabonero basooseyo obutonzi asikano zino zinaababeerera akabonero ak'obutukuvu kati lebe tikiyo buli ndagaano yabanga n'akabonero endagaano eziri mu bayibuli ze zino wammanga Edenic covenant endagaano y'omu Edeni akabonero gwali muti nga kekakuuma obutukuvu endagaano eddako bagiyita Adamic covenant eya Adamu eyo akabonero kaali kaliba kebeesiba akaliba ensolo gye batta babasiba akaliba endagaano yaddako bagiyita Nuhic covenant eya Nuwa endagaano ya Nuwa akabonero kaali musoke akabonero ka musoke kugulu nga kekakuuma Katonda n'abantu mulimanya nti siriddamu kuzikiriza nsi eno namataba akabonero ka Ibulayimu gye bayita Abrahamic covenant 17 akabonero kwali komola circumcision kafuusa akabonero ne kaba kabonero era kabutukuvu ng'olwo endagaano agenda azikyusa buli mulembe alagwana nagwo endagaano ya Musa yabawa akabonero ka sabbiiti bano abavudde e Misiri abaali abaddu ye Ezekieri essula ya 20 abawadde akabonero ate endagaano ya Palestinian covenant abawa akabonero kabyaka mu bbanga the heavenly bodies kyokka ate endagaano empya eya Kristo Katonda gyasuubiza mbu ndiragaana nabo endagaano empya mbweteri ng'eri eyalema bajjajjaabwe bali yabalema n'atuwa empya akabonero agamba ka Mwoyo Mutukuvu Befeso 1:3 ne Befeso 1:13 emanyi 1:13 ne Befeso 4 olunyi lwa 3 ke kabonero obubonero tubuyimirizaawo sabbiiti kabonero ye baakawabaliwa Bayisirayiri lwaki kabakuume mu lugendo lwabwe lwaki okujjukiranga lwe yabajja e Misiri kujjukiranga nti baali baddu gwera ng'ogamba kwoli mu kifo ky'okwekwata kabonero akapya akaliwo ak'Omwoyo Omutukuvu ne weesiba ku Sande ku sabbiiti ku Saturday ekibuuzo ekirala sabbiiti y'obutonzi kale enkulu kubanga eno omukufu agyogerako naye sabbiiti y'obutonzi okubala kwatandika ddi toyinza kumanya lunaku kikwamalidde nga tomanyi lunaku kwe yatandikidde kwegamba atandise lwakumeka yatandika lwakumeka bwe tuba tulina Monday Tuesday kale tulina ennaku 7 mu wiiki yatandika lunaku namba ki musumba wangi guno omulembe mugezi tusomemu olunyiriri luluno tuli mu lubereberye gye tulunonyereza
tugenda katonda n'atonda ebyaka mu bbanga olw'ekkumi n'omukaaga mu ssuula esooka olunyiriri lwa 16 mu ssuula esooka eya lubereberye awo wo ayogeddewo bw'ati olw'ekkumi agambye and God said, let there be lights in the expanse of the sky to separate the day from the night, and let them serve as signs to mark seasons and days and years. Uliriza luno lunaku lwakumeka lwakuna kituufu ku lunaku lwakuna God created the lights, the sun and the moon bitandika okubala ennaku mulabye to mark seasons and days and years. bw'amala bitonda ku lwokutaano lwe bitandika okubala ate binaabala bitya kule baalukoledde ate binaabala bitya byo byatandikiraawo mwenna muliizoninge bulungi bannange emitwe gibe myonki bw'oba wanywa nnyo omwenge kugenda bakunaaza emisuwa otegeera ebintu bino ku lunaku olusooka yatonda lights nga si bipima budde ku lunaku olwokubiri n'atonda kirala ku lwokusatu n'atonda kirala n'atonda amazzi n'atonda omiti 13 agamba ne buba akawungeezi ne buba enkya olwo lwe lunaku olwokusatu ku lwokuna n'atonda ebigenda okutandika okubala ennaku ne sizoni mu ntonda ey'okuna tetugamba na lwakuna mu ntonda ey'okuna obutonzi bwe yazzaako n'atonda ebinaabala ennaku z'omwezi babitonze lwakuna ne bitandika okubala kakati okubala ekibala bwe bakitondedde wekitandikire okubala katonda nga yakola rewinding ku byatonze n'agamba mubale bakawadi muddeeyeko emabega musooke mutubalire wali lwabadde lunaku ki twebaza katonda bayibuli teyogera ku nnaku ey'obutonzi bateyimirira wano teyimiridde kubanga wuno omubazi essaawa bagiguze nga waliwo ebyakoleddwa emabega waliwo ebibadde byakoleddwa atambuddeko ennaku n'akola ebigenda ate okubala ennaku kubanga bw'ojjanga owagenze kugula ssaawa n'otuuka waka ku ssaawa 6 kati tuyinza kubuuza ssaawa eyo nti zaabadde ssaawa mmeka nga taata tannadda tebyo tebikola ebikola obudde ey'obutonzi tukivuddeko musumba obudde budduka nnyo abantu bano wuliriza tutuuse nogireka mu kkubo kanjagwirize wano musumba yanguya kakati eyo esabbiiti eyaki twakalaba mmeka tulabye ey'obutonzi netulaba etujja emisiri netulaba ey'amateeka 10 netulaba eyakabonero tulabye ey'okuva ey'obununuzi zesatu eyakabonero ey'obutonzi ey'obununuzi kati waliwo neyo eya sizoni ng'olima ya mwaka mulamba sabatiko ya mwaka mulamba kuva 23 olw'ekumi mpaka ku lw'ekumi n'olumu mujja kusomayo ne baleebya 25 3 mpaka ku 4 nga mwaka mulamba kuwummula myaka 6 mulime ennimiro zammwe myaka 6 teri omwaka kungula ogw'omusanvu siraba asobooza ekigere wadde okulima akantu konna abatukuvu bannaaye eyo yo mugikwata ddi mwe abakwasi ba sabbiiti kubanga eri mu kabonero agamba zonna gurupu kabonero kammwe kiri kisaganda muziyoolagane nazo mwe muzikwata ddi agambye yiino ya mwaka mulamba olina kubanga owummudde mwaka mulamba ennimiro zonna tolinnyayo mu nnimiro wadde akantu tojjaayo tolumba yagaana muno munamu azingidde olunaku olw'14 mugire bwe muti olunaku bwerutirwa kugibwako bibi ennaku z'omwezi nga 10 eyo zonna sabbiiti musumba mu Isaaya katonda ezo sabbiiti bw'amala ozzibawa azikomya ez'ebisaganda mu Isaaya 13 akomya akabonero ka sabbiiti olwo lwetaaga kutunuulira okuba ekyobutuukirivu katonda alukomya olwo mu lubikkule mbadde ŋŋenze nkomyewo Isaaya
emu 13 olwo balukomya sumagiranga luno olututte luno webakeyo ne content notajja kulota bubi jja kulota ekintu kikuba n'ejjambi yennene tunula emu 13 agamba ati emu 13 ayogedde bw'ati stop bringing meaningless offerings. Your incense is detestable to me. The new moons, Sabbaths and convocations, I cannot bear your evil assemblies. Agambye temudangamu okuleeta nate ebitono ebitaliimu gye ndi obubaani bwa muzizo gye ndi ekyo kimu emyezi egibonese ne sabbiiti n'okuyita amakuŋŋaaniro sikyayinza sikyabisobola evil assemblies kati biri evil n'okuŋŋaana kw'amadiini n'amadiini nkobye madiini gonna nkoye temuddamu sabbiiti agikobye zibaddewo era olitakulaga ti ate eno ki bagikobye bw'amala ozigoba zonna atugamba atya mu Bakolosaayi omuntu yenna takuvunaananga omuntu yenna takunenyanga olw'ebyokulya oba ebyokunywa oba olw'emyezi egiboneka oba olwa sabbiiti agikobye mu Matayo 12 Yesu bamusanga ali mu nnimiro ku sabbiiti n'abagoberezi be Abadiventi ne bakola okw'obukesi ne bamukwata lubona ng'abagoberezi bano gabalya ne bamugaa tukutte lubona ng'omenya sabbiiti. Yesu yabaddamu ekigambo musumba. Yesu yabagamba mmwe temusomangako ne bakabona be bagimenya ate ne batazza musango bannange. Yesu mu kifo kye yandyenenyezza teyajja kudibya mateeka wabula ogatuukiriza naye wulira bwaddamu agamba mmwe temusomangako. Matayo 12 essula yonna gisome mpaka ku 14 olusooka mpaka 14 olw'omusanvu agamba temusomanga ne Dawudi bwe yakola eby'omuzizo mu yeekaalu n'alya emigaati egy'okulaga egyali egy'omuzizo y'okugirya nga giribwa bakabona n'amala n'awa ne be yali nabo. Oba temusomangako bakabona bonna we bansobya sabbiiti ate ne batazza musango ng'abaga temusomangako. Mark that word temusomangako. Yesu agamba bino bitegera you have to keep yourself reading. Musome temusomangako. bw'osoma n'otabira batuba tukubuuza osoma otya mwe temusomangako. Kyava abagamba singa mumanyi temwandinenyeza atazizza musango temumanyi nakumanya nti omwana wa Katonda ye mukama wa sabbiiti. Musumba Baluumi n'amalamu eggobe mu kibya 14:5 n'agamba omuntu yenna tabanenyanga olw'ebyokulya. Manyi omuntu omu Baluumi 14:5 mbadde ndeesa ate Bakolosaayi obadde olese Bakolosaayi 14:5 one man considers one day more sacred nti omuntu omu alowooza olunaku olumu lutukuvu nnyo than another. mbulusinga endala zonna. Another man considers every day alike. Nti ate abalala bagamba nti zonna zifaanagana. Each one should be fully convinced in his own mind. Naye buli omu ategeere mutima gwe nti ffenna tuweereza Katonda. Bamaze otugamba omuntu tabanenyanga olw'ebyokulya oba olwa sabbiiti. Sabbiiti olw'omukaaga musumba kandi he who regards one day as special does so to the Lord. Atwala olunaku mu lukulu nnyo. He who eats meat meets the Lord, for he gives a musumba beesomere. Atwala olunaku olumu okubanga lukulu nnyo akikola lwa Katonda toyinza kenda mukiyena lwekyo. N'atwala endala nga zenkulu ennyo. Bayibuli kyeva egamba mu Bagalatiya 4:10 olwo lusome. Bagalatiya 4 essula
ye sura ya 10 olunyiriri lwe 10 Bagalatiya sura ya 4 nya 10 Bagalatiya nya 10 oyo yenna buyino otyo otuukayo ne weesomerayo notawulyanga babigamba bugambi agambye bwati you are observing special days and months and seasons and years. Munsobedde mukwata ennaku munze mukwata nnaku n'emyezi n'ebiki n'agamba mu y'Oluganda nsemba olwe 11 I fear for you mbatiirako nze mbatiira nako mbatiiriddeko buli we mbayitako nkankana n'amakulu ne gakikumira nga ndaba entungu egenda okwokebwa ey'Oluganda ekozesa kigambo kimu egamba mbakeŋŋentererwa mbwa emmeme musinduukirira ayagala sesema agamba keŋŋentererwa muzze mukwate ennaku n'ebiro n'emyezi ne sabbiiti mbakeŋŋentererwa Tito 2:9 agamba Tito 2:9 ono Tito 2:9 tuve ku bintu bino Tito 2:9 ayogedde bwati teach slaves to be subject to their masters in everything to try to please them. Osoma Tito si yoyoga Tito 1:2 katutunuleyo soma he must hold firmly to the trustworthy message neyogereyo soma as it has been taught so that he can encourage others by sound doctrine and refute those who oppose it. For there are many rebellious people, mere talkers and deceivers, especially those of the circumcision group. They must be silenced because they are ruining the whole households by teaching things they ought not to teach. Nti byonna empaka ez'obusirusiru ozeewalanga kubanga ebyo n'azimenya bye talina kuwakanira towakaniranga bintu bya busiru 2:9 wakisomye ddala wasomye 2:9 teach slaves ye 2:9 Tito okay kanjitambule 2:9 agambye teach slaves to be subject to their masters in everything to try to please them and not to talk back to them and not to steal from them but show that they can be fully trusted so that in every way they will make the teaching about God our Savior attractive. Eye 2:9 paka ku 10. Luliwa 3:9 ndulabye olulabye okay kati tuluwonyo lusule mu Luganda 3:9 agambye bwati naye empaka ez'obusirusiru avoid foolish controversies n'ebitabo ebirimu endyo and genealogies n'ennyombo and arguments n'okuwakanira amateeka and quarrels about the law. Obyewalanga avoid them kubanga tebiriiko because they have no proof, kyebigasa, no benefit at all, so tebiriimu ka buntu, so they are useless. Byabusiru useless. Todamu kubiwakanira sumbagalawo ku crusade olunaku twogedde ku sabbiiti, tukute ku sabbiiti lunaku ky'olwokusinza oyira ky'ogyemu mikwano gyange kyetukakasiza musumba sabbiiti si ke kabonero ak'abantu ba Katonda ab'endagaano empya, si ke kabonero, si ke kabonero, kaali kabonero kaabo, actually zaali kabonero kaabo be yajja e Misiri. Yesu azuukira ddi? Yesu azuukira ku lunaku olubereberye lwe bayita batya? lwe bayita olwa Sunday. Lord is what? The Lord is Day. Lord is Day. Kati eyo tujja ginnyonnyola kubanga awo we batemulira emyoyo mingi nga bagamba mwe mwayingira dda mu nsolo, muli wansi wa nsolo, mwenenye olunaku lw'ensolo, omanye ensolo, ne bafotokopinga ebintu papa byayogera ebisolo ebyedda
nenenya okubasinzisa ku lunaku lw'ensolo. Era baba sevensire n'olwaleero balindira ekintu kye bagita Sunday law. Balinda Sunday law yali ebaddewoko egenda kukomawo mubagiteega. Muwulirize, njagala kumaliza bwe nti tusabe. Mbabuulira abantu bakola ebintu bingi mu nsi. Abantu bawubya abantu batta abantu. Naye waliyo olunaku ffenna tugenda okuwembalirira. Oyinza okukola ekintu kyonna mu kizikiza, oyinza okuubisa abantu n'okuseka n'oseka, naye waliwo olunaku ffenna tugenda okuyimirira mu maaso ga Katonda, buli omu ssekinnoomu. Olunaku lumu baali bazimba kalina mu kibuga Kampala. Omusajja yali azimba nga mugagga. Kalina bwe baba bakyakizimba bagituuse waggulu, abaana batuuse bakyayongerako, bali ku fulo nga 8. Kati abakozi twayita abakozi, batusaba abakozi ne tubaako abooluganda ne tugaba baagala abakozi kalina. Ne wabaawo abakozi abeewandiisa. Mu bano mulimu eyafa mu kyalo. Bwe yajja ku kalina e Kampala bazimba kiro. Bwe baali bazimba olunaku lumu, kubanga yewe bazimbanga ekiro emisana nga yeebaka mu kalina. Bwe bazimbanga ekiro emisana tebakolanga yeebaka mu kalina. Naye olunaku lwali lumu nannyini kalina najja n'abawa oda n'agamba olwaleero temuzimba, teri kuzimba, ate tewabasula mu kizimbe. Kyokka ono mwana mulenzi yava mu kyalo talina waasula. Ne bagamba strict tewabasula mu kizimbe. Munnanga obudde ne butuuka, abantu bonna emisana n'ekiro tebazimba, era ne bagamba teri kukyebakamu. Omulenzi nga talina gadda mu kyalo n'afuna akasonda waggulu ku fulo ey'okubiri, ground floor n'alingiza mpolampola. No, abaali awo yeebakiriza agamba naye ne bakwatako, yeekweka ku madaala agambuka n'atuula awo ng'abirowooza nagawe bankwatako. Naye ekiro mwana mulenzi ono aba akyebasa awulira abatambula, n'atya n'amanya bamukimi. Agenda kulaba bazze ne tooki ne bamulisa. Bwe bamala okumulisa ne baddayo. Omugagga n'abuuza temuli alimu? Nti temuli alimu. Omugagga yaleka abagambi bamusimire ekinnya ku ground floor, bateekewo n'enkokoto, bamusimire ekinnya kya fuuti 6 ku 7. Enkokoto bagiteeka awo ne seminti n'amazzi, tewabaasulamu. Naye omwana mulenzi n'abeera awo. Omwana mulenzi n'atandika okulingiza ne yeekengera agamba kiki. Ne bagamba omugagga temuli alimu. Omugagga n'agamba mukakasiza nti ye. Ne baggula ozigiza emmotoka, ono alingiza. Mmotoka yali nzirugavu nga bambadde suuti nzirugavu, bambadde galubindi nga tebategerekeka. Abasajja b'amaanyi bakanyama ne bajjamu ekyana ekiwala mu mmotoka nga bakyambazza engoye ng'ez'akadaali, nga bakikwasizza ddole, kyo nga kisanyufu. Omulenzi alaba ne bakwata ekyana ne bakisuula mu kinnya kyakaaba mugumu ne bakiziikako enkokoto. Omulenzi ne yeesisiwala, yawulira ng'asaanawo. Ne basiiga enkokoto ne bagiseeteeza. Bwe baamala okukola ekintu ekyo, omulenzi adduka agenda ku mawulire ge saagala kwatuukiriza, naye agasinga olugambo mu Uganda. Bw'atuukayo ab'amawulire bagamba tetuyinza kuwandiika sitole bwetyo nga tetugifunyeeko obukakafu, bijja tuleetera obuzibu. Naye edduka ku poliisi, mulenzi nga adduka ku poliisi. Poliisi terina lugambo, lwe lugambo lwennyini oluli mu kombati. Nze ngambe ye Kenya kubaana we bali awo bakuuma, siirageretera bizibu. Ne bakubira omugagga nga bamumanyi. Alo,
Somebody is saying you have the mission is understood. Somebody is reporting here that he remained in the building. You killed a person. Come and we see how we can solve. It can be solved. Mukaganga ja. Ngagamba abasirikale. Mubeere naye awo. Ng'abaye abawayo kyabawadde. Ekyo nga kiggwa. Bwe kyaggwa. Omulenzi ng'ajja. Ng'ayogera ebigambo ebyo. Bw'abyogera. Bukedde yafulumyako akantu katono. Naye deeti zannema okujjukira. Saali mugezi nga bwendi kati. Nandibadde nootinze kadeeti. Twakasobako katono. Ku mukolo ogusooka it is alleged that there was a baby killed. Something of that kind. Teyaddamu bifulumi. Omulenzi bwe yayogera. Twamuwa amagezi dduka. Bassebo ne bannyabo yabula. Yabula. Up to now. The guy is missing. Naye Bayibuli ebuuza oliwaayo ki? Bannange ebitutta byonna temuli. Byonna byansi eno mukutukira bwereere. Mukutukira bwereere mweddemu. Katonda byonna abaabiraba. At the end of the day ojja kuwummula. Obusika bw'obadde okolerera abaana bo. Byonna abaana bagenda kubitunda bababwemu pikipiki. Mufaaki. Bassebe ensi eno tekungulwa. Mukutukira ki Katonda buli kimu akiraba. Bw'oba oyagala kulokoka ddamu ebigambo bino. Buli awulira ng'oyagala kulokoka. Gamba Yesu. Olwaleero. Mpulidde ekigambo kyo. Nenzikiriza n'omutima gwange. Okuweebwa butuukirivu. Nenjatula n'akamwa kange. Ndokose. Sangula amannya gange mu kitabo ky'okufa. Ogawandiike mu kitabo ky'obulamu. Weebale Yesu. Mpa omwoyo omutukuvu. Sonyiwa buli kibi kyange. Ontukulize ddala. Weebale Yesu. Olw'okundokola. Ebibi byange byonna bitwale. Weebale Mukama. Kambasabire mu abasigadde. Mwebale nnyo abantu abagobedde ku luseedi eno. Mwenna Mukama b'omukisa Dr. Sylvia Namutsoke. God bless you so much. Nabala mwenna. Joan K. God bless you. Thank you for looking with us. Thank you for watching together with us. May God bless you all. Tata nsabira buli muntu yenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nsabira buli muntu yenna okyuse emmeeme zaabwe. Lokola obulamu bwabwe. Mukama bonna abalemeddeko emize. In fact be bagiremeddeko. Si mize gye gibalemeddeko. Kwegayiridde bataase. Waliwo abagamba omwenge gubalemeddeko. Naye ndabanga be bagulemeddeko. Sikakasa nti kuyinza okukyama ewuwo naye gwe okyama ew'omwenge mu bbaala. Mukama bataase kabaka w'abakabaka. Bataase abeereetereza. Omanyi oli obwenzi wava mu bwenzi. Ate weebuliza enjiri mu bamalaaya. Mukama ataase abantu abo. Bataase kabaka w'abakabaka nannyini ggulu n'ensi. Tuyambe otukuume tulokoke. Tulokokere ddala nannyini ggulu n'ensi. Abakyabbi abbamu akatinitini bataase aleme kubbira ddala. Abakyayendayenda akatinitini kubanga Oluganda yagamba nti nze siri mwenzi kubanga nkozesa kondomu. Kwegayiridde abo bonna bwe bati ab'Oluganda. Bataase emitwe gufaana bwe gutyo. Malaga gutaasa. Abantu abasobola okuva mu nsi ate n'ayingira geyeena. Nga tagenze mu ddiini ndala yonna azze mu kkubo mulokozi. Ate n'agenda mu geyeena. Yamba abasumba abakyayaka. Yamba abantu Mukama. Aleme kwesanga ng'ali mu geyeena Mukama.
taata nange nyamba ne musumba Sakira bayambe tuleme kwekanga nga tugenze mugeyena nga tubuulidde abantu bangi enjiri n'abooluganda bano abatuddeawo bayambe baleme kuteganira bwereere Mukama baleme kufubira bwereere kwegayiridde omusumba taata neme kwekanga nga ntuuse mu ggulu oba nga ntuuse mu kifo ng'ekifo ekyo sikiwusuubira ntuuke mu kifo kyensuubira kyekyobulokozi kubanga waliwo okutuuka mu kifo Mukama ogenda okutunula sayidi eno ng'omubazi yakuli sayidi eno ogenda okuzza n'amaaso nga mutunzi yakuliyo okutunula eno nga makanika yakuliyo emabega nga wa booda sigaye nti bagenda mugeyeena Mukama naye ekintu ekyo kiba kitiisa abantu abo tebatera kuba beesigwa bakaabya buli omu omutunzi omubazi makanika owa booda Mukama bwe nditunula nga mbayimiriddemu ebirowoozo biyinza okuŋŋamba obubi nti omwana eyakimya omuliro yatannatuuka ogenda ttooki n'olwekyo nyambanga buyambi ndabe nga nzija owooli taata byonna mbisabye okuyita mu linnya erya Yesu Kristo Mukama waffe amen. God bless you so much. Mwebale kugumiikiriza amen mwebale kwagala njiri hallelujah technician webale nnyo n'obwangu obwo